Yes, for adiyo ginyo zimbandi za kadega na mwasibye mutia muri mutia ngana kusabu subscribing ato sikalinga on following updates zimba nazo mbatu madeka avali kato ni Saudi Arabia avali mu Amerika na avali Canada avali mugwanga edia Bahrain na wasinza mugwanga edia Omani mwe vali nyoku wanga mji follow ngana kusabu subscribing ate onyigene kade badira fa adiyo ginyo chivulu chagula vito mtujo Okwepicha concert avana wasinga wakaito bako ito Okwepicha Okwepicha concert Okwepicha a concert wali Lugogo munanga abantu bajjudde de kiri Lugogo muntu wange atanagenda togenda kufuna kifo yaluja kusobola Okwepicha bulungi King Sheeba yena ni said obuvazi naye gyayolekedde ne mugunja atasera sema alikone mpekereza awo naye owekiwala ate oyo mugunja atasera amwe alikidde agamba mwayinza kakana gwe ngondiddeko Sheebah King Sheebah wange mwayinza kakana ngomundiddeko oli ali wali ku bbali oli bodyguard oli ambadde akasati akaliko mugunja atasera bodyguard sebo atukuuma obutafuna buzibu nabona nga tugenze wa gulaviti oli bodyguard waffe fene King Sheebah atukuuma fene kufuna buzibu nga tugenze wa mugunja atasera ozanya gwe n'okuzanya akabindo zo kalingira kyekyo ye nani se obuvazi jayolekedde ozanya gwe n'okuzanya ayolekedde wa gulavita omuntu jo Lugogo ekiri omuntu wange abaana bonna abasinga besunze kintu kimu kiri kyokka kyokka Okwepicha kibesunze kyokka tewali kirala nina kusaba byo subscribing Atoni gene kali bajita fa ali gene abali Bahrain batumileko abasinza mu gwanga erya Omani mwe bali nnyo kubanga mu following bajita fa ali yugi news musa mu following ne YouTube channel ne YouTube channel yange nayo mu following ko sani fa ali TV yugi mbebaza iranga mbagama ati muri batabu nnyo kubanga mu following mu subscribe ate mu gene kali King Sheebah munange Bwatyo, beolekede ewagula vito mutuju. Abantu oba besomba kumukumu. Abantu kwesomba boy. Baba, ekisajja kiwabuyo. Kifunye abantu. Gravity afunye abantu baba. Ekisajja kikikubye gwe. Kijuza saazi balinga kumi na kumi n'emu awo. Saba nga kumi. Abantu badde bongedde okukwata. Okukwatira ddala nga bangi. Nga bw'okiwulira nga bangi nga bw'okiwulira ate n'ojjukira abamu bagenze kkola tebannavaayo wabuyo gravity baava akikubye gamazima abaana bagenze baagala kkola ki baagala Okwepicha temusubwa King Sheebah munanga agenze abatanagenda nga tonagenda ssaawa zino baaba ebibyo bipi kawedde mudda ebibyo biri kubanga oyinza obutakola ki oyinza obutafuna kifo ngena kubasaba musubscribing ate mupere video na ka like a comment section weja bakabuntira mu comment section King Sheebah yayolekedde da King Sheebah ye ayolekedde iranga ne mukunja atasira munnange bolekedde bonna bonna Yanga mukunja atasa ne sebo naye agenda kubirayo King Sheebah yamugamize sijja sebo kulinda kane egendereze nefunire ekifo lugwana amanyo banajja kumeka gwana amanya zikane egendere King Sheebah yesebo agenza akavili akakozi yebyudde okwebyula silwa kuno bannange si oli yabiranga ku street baba ebintu byakyuka kati bwayo yenkoko nga atumya Chao ya chonanga atumi ozanya gwe n'okuzanya eri kibaita sente abaana bamufuwa sente wali katagwe abaana bamufuwa diramu King Sheebah badanya sente nyingi kwenja sente nazo banaye nga bampi sente nabo nga zibasusseeko zaali sente eno nyingi munnange zibabafuuwa oluddambi amazima beetu si byakujulisa omusimbi gwo baagubawa era King Sheebah bambi saasi mukazi watu bambi ye yagala ono gwe bayita katonda babasazeo munnange tewaliwo ayinza kukola ki tewaliwo ayinza kulemesa wadde n'omu tewaliwo n'omu ayinza kulemesa wadde n'omu nsonga za King Sheebah gulabita omuntu ogisewo abantu kibafunye ate nga bakyakola ki bakyajja
bacha jia. Kwanga na kayimba kanyine katekekede ko concert. Akayimba akayimba. Gravity omutujwe. Yatani kukulanga achivulo cheche na ndoza gwali mwezi gwali gwa Mei. Wakati wa Mei yao. Mei ndoza nga gwako. Ndoza ali Mei nga gwako. Mei. Wa June. Anzo kuba June nga gwako bibisala tani kyokola chokulanga echivulu chekino abantu asinganga baloza anti echivulu chidagishina agenda kutukanga nakayimba kagwako abati bajja kola chi tebajja gena nimuna ibake doru kera mwezi gabayingira bwerere nenga ate kusasula kajja kusasula kafembe kusasula kasente banji nyo sawa nga mukaga abantu abantu asokola chi okujja siye weekend Saturday jukira. Awo yisebe singa watake vivuru mwikendi weba singida. Abantu wa singa tebakula ku Saturday. Ni hatu olu okutano. Abantu wa singa wabila kumirimo. Ni Saturday. Abantu wa singa tebakula Saturday. Aba singa. Sibo na ninga aba singa. Nambi singa tebakula chi. Tebakula ku Saturday. Musubscribe inga te mwenyegene kare. Bajita faadi yuginu zimbe basa. Ilama gamanti. Mwumfollowing. King Sheeba. Yatu seda ewa gula vitu mtuju. Agenze kulia ku senteze baba. Agenze kula chi. Kusanyo kamu.